Yesa okay, nkwaniriza gwe munange nate era omulabi w'oku channel yaffe eno eŋŋanzi. Bagamba ba Geoffrey King Visuals batutuusizaako olumbulege lwa maid ekitundu ekyokubiri. Muze mukisaba, muze mukisaba okumala ebbanga, nate era nkiriise mu nkuba nno empya ate nnongooseemu. Aba Geoffrey King Visuals bazze ne banaffe aba Four Silver Stars ku mulundi guno okubeera nga bakutuusako ekina Uganda eky'omulembe. Weebali kulaba sinema nyingi ensufu kweziri ku channel yaffe eno eŋŋanzi, ne bu comedy skits twabuleese obusobola okukumalako ekiwuubaalo. Nga batugamba aba Four Silver Stars, GX Films Uganda Limited, nga bulamu na ba Geoffrey King Visuals bakutuusizako sinema eya Nsamba Bashiiri, nga bagamba Salakani Kanyonyozi takubuzeemu. Ku mulundi guli abajjukira etwakoma, mukazi wattu bambi obulamu bwali bugenda nga banaffe bali mu kusala enkoko nga bwe twabiraba. Ki ekigenda okuddira ku mulundi guno? Nantambirwa Bbira yoyo omukyala akuzanyira nga maid, so nga ate Message Kamashaka yatuzanyira ng'omwana ow'obuwala ow'omu maka ga Kamada. Kamada ii Kamada Katumba Hakim n'abasigadde bona tugenda kubekkaanya. Namutebi Maureen oli ne King VJ akute nate era ku mulundi guno va ku biri odde ku bino. Tuli ku YouTube, omulembe naggamba gwajja gwakyuka, biri bye twazirabiranga eri twakyusaamu. Sinema tulina ziwoomererwa ku ssimu, so nga ate naffe abazirabira ku side endala. Oli luddawa? Oli ku kyeyo? Kyeyo oba bakita batya mu Luzungu? Oba oli ku ki? Oli mu nsi yo wonna woolabira, tuula butuuzi okakkane. Abajjukira we twakoma ku mulundi guli, banaffe baali bakakkanye ku nkoko ne bagisalako omutwe. Jjukira omusawo yali abagambye kyonna kye mukola enkoko eyo kyekigenda otuuka ku mukyalo oyo. Era olwagisala bwe bati, mukazi watu yawulira kintu kimusika, nga kimusika kimutwala, kimutwala, kimutwala. Ssebo kye baakola, jjukira yabagambye enkoko ewumaliriza mugisibe amagulu, sinakindi mugiziike, era mukakase ti wali n'omu agenda kukwata kubo giziikula, kubanga kyonna ekigenda otuuka ku nkoko eyo, kebe nga namu kebe ng'efudde, kyekigenda otuuka ku mulambo oba ku mubiri gw'oyo omukyala. Kaa kye baakola nga bakwata ekkubo nga basima wano mu bikajjokajjo wano nga baziikawo enkoko mukazi wattu gye yali. Ekyamazima obulamu bwayisibwa kyali, maama we yasigala gakaaba, naye nga mu kaseera ako tewakyali kyakuza. Kati no waayitirayo ddala wiikisi eziwererako ddala nga 3, nga bw'omanyi ebyokuziika bikwata ekkubo ne biggwa. Mukazi wattu yafa ne bamuteekayo ne mu ttaka. Abaana be be yali ayagala okukamala baasigala ano nga babonaabona. Ono ye muwala ayitibwa Hajara. So yayitibwa Hajara ye nnyoko we eyafudde essaawa eno. Kati kano nga kamugamba, owaaye nga mpulira kiri bubi, nga mpulira mu lubuto kiri bubi. Namugamba ati nze nkukolere ki? Nze nkukolere ki? Twasigalawo, baasigalawo ne kitaabwe. Wabula ekyewuunyisa n'omukozi yakomezebwawo. Omanyi owenkamada, Sirina kyakukola. Sirina kye ngenda kukukolera, ononsonyiwa, sikakubeera mukulu wo. Nneeyisayo. Okubeera mukulu wo saza musango, naye sina we ngenda kujja kyakulya. Nange ondaba eyali omweru, laba wentandise okupeeruuka, naye koze ntya? Naye you know what? Naye omanyi ki? Njawo obeere wano, njawo obeere wano osirike kye ngengende mu nnyumba eyo nkuyizeeyo ekyokulya. Okufuna. Mu maka muno sebo babeeramu ne maid eyali omukozi essaawa eno, ndowooza oba ye yali omukozi. Kati ssebo babeera wano gy'aneebaluma mpaka ku ssaawa 9. Kati nga kagamba beera wano ngende nkuyiyize nga mukulu wo. Ii nga kakwata ekkubo nga kayitawo. Ye Message Kamashaka tugamba mwolekera mu businema bungi, weekuumire bwekuumizi ku kyano. Kati kadda, ee ndeese njize kamada. Omanyi supiidi kikulu nnyo wano, jangu oba kusanga gwamanyi kyono. Ee basanzeyo ku bitooketooke awo, aleka ali abifumye nga agenze kukima amazzi gakunywerako ne babijjayo. Yanguwa bambi, yanguwa, kwata kwata, tofa ku byakwokya, lya buli ebiwowoolo bye binaamanya, ebiwowoolo bibumba byenda bye binaamanya. Lya lya oba oba engalo zibabuka zibabuke. Batandika okulya bambi, embeera si lya. Ha. Ani abawadde? Aya, ani agibawadde? Eh? Ani? Bawadde mumanyi? Ani abawadde emmere eyo? Mumanyi bwe bafumba mmwe? Anja. Jangu gwe kano akato gwe nkubanga gwe nkusobola, jangu jangu mpitaako. Olwo yagala gaana eyo musonyiwe, jangu. Jangu mumanyi ofumba emmere mmwe ne mugibba najjayo wano mu fulasika mubaamu amazzi agookya, najjayo n'akayiira ku mukono, mazima amazzi agookya. Mubba emmere yange mwe mwagifumbye okuba siibye enjala muluza nade simanyi kyenkola birabe nziraga nnyoko wammwe afe muddangamu ne mukikola mbasiibiza enjala njagala kibeere nga bwe nkyagala so si kukakkana ku mmere yange ne mugibba. Bawa like taata w'abaana bano abeera taliiwo aba agenze kukola naye nga bw'omanyi kyajja ano nga kirina ekigendererwa. Mazima yakwata ekkubo n'aggyawo maama waabwe mu bulamu bw'ensi n'amutta n'amuggyawo kyokka ate n'abaana abagguddeko ali mu kukwata kkubo babonyaabonya. Buba mutima ki ogwo? Tuba tuli awo maama gye yasiga aseba omuzimu gwa muwala we gwajja. Maama munnange ne banzita. Mukwano gwange Ddiza amaka gange. Yeegatta wamu ne maid wange ne banzita ne beetwala amaka gange. Wabula Nzigireyo abaana ba. Mbadde nkusaba okwate ekkubo ogende ewange onzigireyo abaana wakiri obeere nabo kubanga bali mu kubonaabona. Nkwegayiridde kwata ekkubo ogende oggyeyo abaana. Eh? Mbadde ndoota. Mbadde ndoota. Kino kye bayita ndowooza omuzimu okukuloosa. Ii, ndabye nga abaddewo wano. Mbadde mmulaba nga wano wennyini wadde ayimiridde. Ii, kijja kitya? Kijja kitya? Ebiseera ebisinga omuzimu bwe gutyo eguloosa omuntu. Zibadde wiiki 3 okuva yakwata ekkubo okuva mu bulamu bw'ensi mukazi wattu. Wabula ndowooza agenze n'akiraba ng'abaana be bali mu kubonaabona. Wange. Kale nno ekyewuunyisa. Webale kundoosa. Webale kundoosa mwana wange. Webale kumbuulira. Ngambye mbiwulidde. By'oŋŋambye mbitegedde. Mbiwulidde era. Amazima ne bakwata ekkubo ne banzitira omwana mu ngeri ey'olusaagosaago bw'etyo. Just olw'okuba nti oli ayagala kweddiza bbaawe, mazima yamuggya mu bulamu bw'ensi. Banaye abantu ebiseera ebisinga tulowoozengako nnyo nga tetunnakola mutima kye gutugamba. Kale no kiba kiri awo ne bikomawo okuva ku ssomero. Bikeera bambi ne bigenda ku ssomero buli lunaku. Awo baggula ekituula wano. Olwedde kiba kinyiivu olwedde wadde tebaliiwo. Oba ku muntu abeerawo nga munyiivu. Era anti ombuuza ng'oyimiridde kawala ggwe. Wamma olita anti gyendi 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 kimala. Okulya emmere gyenta. Mwangu okulya obumere bwe mbawadde awo. Ate Engoye olwaleero. Gwe olina okwoza engoye zonna eziri mu nnyumba omwo. Ennyumba osiimule n'olubalaza. Osiimule n'olubalaza. Olina okwe. Ne ze wayozezza ejjo walese tozaanise zizo nzaanise. Olwaleero ziriyo zonna zooze. Mwanguwe. Kati ng'akalenzi akagamba ogenda kwoza bintu. Nga bujja bambi bubeera ku ssomero enjala n'ebuluma. Bw'asanga abuwadde wano bannange. Leftovers si ku ssowaani emu mazima. Abaana baalinga balya ne badimbuka n'endala ne bagireka ku ssowaani. Akalenzi kaakano katandise n'okukogga ke ka Nsamba Bashir Junior. Kati anti mama emmere gy'otuwadde nga ntono. Mbutono bambi. Obumere nga mwebale kufumba nnyoko wammwe yeebale kubafumbira. Tusaba otwongereko bambi. Mbongere mbongere mo. Tewakyali mmere ya kulya kuyuwa. Wano mulabawo nnyoko wammwe. Ye linda kumutula ku dining yaani. Mutule wali wansi birabe. Gwe yitawo wali eri oluto olukulinga. Nja kubakuba. Mbaagala wansi kagwe. Kazahara tula bulungi. Tula bulungi gwe Kazahara kalaba olutwe. Ono tewali nnyoko gw'osi. Ono tewaliwo nnyoko tojja kunsitamira nga nkulaba. Ebyo bye muddawo ne mu bannange. Yataama. Simanyi ki kye yeetaaga naye ng'amaka already yagafuna ge yali ayagala kuba mazima omukazi eyagalimu yamutta n'afa n'avaawo kyokka ate n'abaana ali mu kubamalako mirembe. Kati ono maama yandibadde nga jjajja w'abaana yasigala eno mu kyalo naye ng'ennaku emuluma kubanga ebirowoozo bya muwala we tebimuvangako. Ali wano ku kyoto n'alowooza ekirooto kye yaloota n'alowooza ne ku bintu ebirala bingi. Omwana wange yafa. Naawe omwana wange ddala yafa mu bintu by'okusaga bw'atyo. Mazima n'akwata n'ekkubo n'ajja n'andoosa n'ambuulira ekituufu ekyaliwo. Ngenda kukolera ki embeera eno? Nkugambye beera ng'osubscribinga ku channel eno. Ne bw'osanga obulango masekati ga firimu tobusikipinga. Ekyo sijja kulekerawo kibajjukiza. Mu bulabe mpaka Mukama yamanyi ky'alibawa. Kubanga gye mukoma obulaba bannaffe bano ababagizannya gye bakoma okufunamu. Bw'obeera ng'owoomeddwa firimu sira lwaki oba togirayikinga. Bw'oba olina ky'olabyemu ky'oyagala okwebuuza oba okunnyonnyoka sira lwaki tokomentinga. Tubeerengamu emitima egyagaliza bannaffe bano abatuweereza kubanga batumalako ekiwuubaalo. Kaali alina kye yayiiya mukazi wattu. Yali mukuma muliro okufumba kyamisana wabula yagamba n'ebyekyokulya kansooke mbiveeko. Omwana ne tajja kufa agende bw'atyo ng'abaamuta bali eyo bayinaayina. Awali kubo ng'ajja wano ku luggi ng'asooka aluggala. Kansooke ŋŋende bammendegere. Kaŋŋende. Yasibira eh eh yasibira wa jjajja ki? Jjajja Bbugwe tuula awo. Tuulira awo, tuulira awo. Eh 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 tu tuuli tuulira awo. Eh ono jjajja eh eh eh. Nsonga ki? Mu nsonga ki? Jjajja ensonga ng'ogibuuza nnyo. Bw'otyo. Buuza. Jjajja omwana wange. Jjajja munne nina omwana wange eyanfaako. Mpulira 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 mpulira. Mwana wange. Jjajja yekka olwedde emmandwa zimuli ye mwennyini olwedde alinga emmandwa. Afaanana ng'emmandwa. Yanguwa mpulira mpulira mpulira. Lengera wala. Aha, nze bampita mulengera wala. Kaakati ebyo byonna nga bikyali awo. Ebigali wabisudde simanyi oba neerabidde. Aba yakubikusuuza mulundi gwakubiri. Ddogo. Ng'amugamu naye omwana wange yanfaako ddogo. Ddogo. Omwana wange yafa ddogo. Omwana wange yafa. Kandabe linda kumala okulaba. Manya jjajja. Linda kumala okufuna galubindi zange. Ye jjajja. Faamu jjajja. Omwana wange yanfaako bannange jjajja. Bwa, bwa, bwa. Kaakati. Naye jjajja. Jjajja. Ate omwana wange. Mbadde njagala abantu abaakola ekintu ekyo ku mwana wange. Wa. Nabo kye tuba tubakola. Nange njagala Kye tuba tubakola. Mwana wa. Paabi wasuddeyo akakaaga. Kandabe, kandabe, kandabe. Jjajja amalamu amaanyi. N'acekera wano. Alina obu-, kimalamu amaanyi. Gampedde, gampedde. Abatta muwala wo muzu. Abatta muwala wo. Mweyimbamu kati nsa. Omusajja, omusawo gwe, wanje? Sawo. Omusawo gye baagenda sobola mweyimbamu. Alina amayembe 14. Nze nina 3. Zaako. Ii, jjajja wandigezezzaako. Kunkubisa amayembe g'abali. Mpola. Tukugambye muzzukulu. Sijja kusobola kumwe. Sijja kusobola, sirina gakuba mayembe mu kiwato. Nviira. Omusawo gwe. Nkwate kuba ogende. Omusawo gwe bagendako omusawo muzibu nnyo nnyo nnyo. Simuwenkana. Kakati. Bambi genda. Kati jjajja empaabi yange gye nkuwadde. Kulu. Empaabi yange. Ejje. Muzzukulu saagala nkukubira. Fuluma obadde ki? Empaabi bagambye bisesema. Baamukubirayo. Kaakati okudda eno abaana bambi embeera bw'etyo. Laba oli omulenzi kati atunula ng'eppaapaali. Ekiwala kiikino bambi kyali kigenda kikulaakula. Wano n'oba oyize obuvunaanyizibwa. Ebiseera ebisinga abaali bayiseeko mu mbeera y'okufiirwa bamaama nga mukyali bato. Mumanyi ebiseera bwe biti bikuyigiriza kinene nnyo nno ddala nga bw'okiwulira. Kaakati mu nnimiro gye baaziika enkoko wali omusawo mukulu wuuno Matovu aba ayitaayita, Lindako, lindako. Abantu ba wano. Abantu ba kuno nno bajooga. Nove. Nova eri. No. N'osala ezzike mu nnimiro ya munno. Gamba. N'omala no, na. Asima obunnya. Nagamba Charlie oyo asima obunnya. Simanyi lwaki tasima ttooyi. Kamu. Abaana be baleka be bagira wano ne kamulage. Siseka. Nze siseka. Oba kundoga siseka. Kanzigule male okulaba ki kye baateeka wano. Lino si zzike lino. Zzike liba. Zzike liteekwa. Lindako. This doesn't look like a zzike. Buno si bugere bwa. Ii. Lindako. Lino si ddogo lino. Kati eno. Kino kijja. Omanyi kibeera eyo ne kirowooza ku ky'okkuba ne kijja kikubemu. Lindako. Buno si bugere. Ono baba bagamba mukakase nti enkoko emugiziise tebaako muntu n'omu agiziikula. Ani ayinza okutta enkoko n'agiziika muno ng'obugere abusibye? Ono Kanyike. Ono Kanyike yampala n'obwenkanidde wano. Wano. Kati eddogo yalireese agannya butagenda kumpangula. Nze bandoga, nze Matovu bandoga. Ke mmulage bwe liba ddogo ŋŋenda kulitwala nze mwennyini ate mmale ndisimba ewuwe. Ssebo. Gwe ssebo. Mukulu. Nakugambye kwoza bintu oli awo olutwo oluleeze awo lulinga nsujju. Wayiga oku- Yeah? Wayiga okunyoma kano tekakyalina n'amaanyi, tekalya. Byena- Tekalya. Omukulu bamugambye ayoze engoye olutwo lwoze ebintu, terwayozezza. Kamala ogisumulula ndabe yanteze biki bino. Kanyika yakundoga. Ayakunzita nze omwana omuto bwe nti. Lindako mala ogisumula tulabe. Kyokka baabagamba enkoko emugisiba mukakase tesumululwanga. Ate bwe mugiziise mukakase nti no teziikulwanga. Kubanga bwe mugiziika n'eziikulwa oba amagulu ne gasumululwa mugenda kuba mukoze ekintu ekyasinze okubeera ekibi ennyo. Nga mu kintu ekyo mugenda kuba musumuludde omuzimu ogw'omukazi gwe mubeera mwasse. Era gye yali aba akuba oluyi gwavaayo. Gwe, gwe, mwali mwansiba, Mwali mwansibira eri. Mwansibira eri, Yali akuba oluyi tagulaba naye omukono bagukwatiddeyo. Ladies and gentlemen, oluyi teruntuuseeko. Oluyi teruntuuse. Kumbe balukwatidde mu bbanga. Ii, oluyi lwange lwembadde. Abadde akookinze nga bw'onakookinga emmundu. Oluyi balukwatidde mu bbanga. Balukutte oluyi balukutte. Eyo neba sampolo sampo oluyi lwange luganye naye nja kudda. Omukono gwekize, omukono gwange tegukyatambula. Mwanguwe n'okwoza engoye ebyembagambye bulabi bunsekera nyini omukono. Mbadde banyanzise leero. Oba kibadde kyalabika afunyemu ekisa. Kanyike ologenze olwo yalowooza ayagala kumuloga. Kanyike akundoga. Kati Kanyike yenna gy'ali aluguddemu kuba kati bagenda mugendera bajjajja Bbugwe. Kaakati ono ye mukyala eyali mukwano gw'omugenzi ono baawe azuukuka nga tuleera. Ate omwami wange kiki obudde buti atera kuba nga asuna adungo ate leero owaayi kiki ate ekikutuuseeko darling si sweetheart? Omanyi nfunye ekirooto. Kirooto. Nfunye ekirooto nga kirooto ki? Ekirooto. Alo nfunye ekirooto nga ndaba nini naawe. Buzibu. Uno mba nimanyi oba ozuukukidde n'adungu owoza birooto. Adungu tujja gisula ne maama. Dawo dawo dawo. Kirooto. Kirooto kirooto. Ala amanyi azuukuse sula adungu. Kirooto ki kino ki? Kirooto ki? Kirooto ki? Tegubeerawo. Alabye eki? Ono yebba w'omukyala eyakwatagana ne maid okubeera nga basaanyaawo ajala. Bigenda kukkira kuba gwe omuzimu guzuukidde, omuzimu guzze gusituse. Ladies and gentlemen, ku makya okwo ndowooza olwamala osuna adongo n'ajja. Bweru obudde bukedde wamma. Mbadde neebuuza obudde, ye obudde bukedde ngende mmale okunaabako kuba kati nga bw'omanyi ebyadongo. N'ajja. Aya kunaabako nga bw'omanyi ku makya okwo omukyala ow'obuvunaanyizibwa nga bw'akava kusuna adungu. Kiki empulira ekisa? Ekisaakaala, ekisaakaalira wano. Kiki? Ekisa. Nsonyiwa bambi. Nsonyiwa oba ndaba bubi simanyi. Nsonyiwa. Naawe osaba okusonyiyibwa. Nye. Ne nkwesiga mukwano gwange. Ne nkugamba nnoonyeze omukozi annyambeko emirimu. N'ondeetera munno bwe mwekubaana munzite mweddiza amaka gange. Iggwe. Nsaba kunsonyiwa bambi saategeera. Tewategeera, Tewategeera kituufu. Tewategeera. Nkulaba. Tewategeera. Ngenda kukukima akadooko. Bannange, wandibadde osonyiwa. Wandibadde osonyiwa. Ku makya yakeerera nkokola maama. Nnyabo, nnyabula, yaaye. Ku geeti mmwe abeeno aze kunona kyaliwe bwe batta omukazi. Agikonkona kiki? Ani aluliko ye leero? Ani aluliko? Ani aluliko olwaleero? Najja bannange muguleewo ne wano guyinza okubaawo. Nagulabye. Gule. Shanita. Shanita. Kiki? Sirina kye nnaalabye. Sirina kye nnaalabye kiki? Naawe. Tolina kye waalabye okakasa. Kiki? Tekisobola kuba nga gwalumbye nze. Sirina kintu kyonna ky'olabye. Sirina kiki ky'oyogerako. Shanita, omuzimu Omuzimu nagulabye. Omuzimu. Anti. Kale wulira anti. Onyumya buugi omusajja atugala tugusibe twamuziika oyo takya. N'enkoko ne bane nedda. Naawe. Omuzimu guugwo, ngule, guugwo, guliwa. Ono tagulaba. Ati. Guugwo, bwana engalo nze nfudde. Ati. Ne mukubo bwedda nzija nkulengera. We. Ogenda kundiisa omuzimu Shanita nali nnyamba ggwe. Awo. Kale laba anti ebyo byesaagala. Anti kakkana oba walidde ki oba njala yekuluma yingira mu nnyumba nkuwe ekyokulya. Omuzimu gubadde naawo. Ati. Gubadde naawo. Naawe. Anti njagala obeeremu amagezi abantu bajja tuwulira nga tuwoza omuzimu. Omuzimu Bajja na kumanya nti no twatta omuntu okitegeera. Nange. Kagu- Omuzimu ddagulabye nze ne mukubo obwedda gujja bawulira buseko. Mbuwulira. Mbuwulira. Bane biki by'owulira nze byesiwulira. Ono tabiwulira. Omuntu nguwulira. Nze neebuuzaawo bwebuuza mba mbalaba. Naye nkomawo. Bino ntaali muka. Battange. Gugambye gugenda kunkimako nze battange empumye neyansongola. Empumye neyansongola gugenda gikima. Naye banaye anti. Tongwako eddalu. Shanita si ddalu. Si ddalu. Naye omanyi. Omusawo. Tuddeyo ow'omusawo. Ate omusawo tunoonyeeyo ki? Omusawo atuliddeko ssente. Tuddeyo ow'omusawo. Omuzimu ngulabye. Tugenda Anti. ow'omusawo. Kale tujja kugenda ow'omusawo naye. Kiki kyo? Nkiwulidde. Nkirabye. Kale naye. Kale. Nja sikutegedde. Nja kujja tugende ow'omusawo enkya. Naye maama. Muzimu. Muzimu. Daki. Oba ayagadde kuntiisamu butiisa mbu omuzimu guliwa. Ende maama ne neesosolera enjala. Yasigaza ogwo gwa kusosola njala. Kumbe mu nnyumba, mu nnyumba mwali, mu nnyumba tannalaba. Guli wano guyise, Ayaya, maama nyabo, maama nze nyabo. Yawulira ng'ayagala ettaka li. Eh, munzita eh. Maama nze saagala gulaba, saagala gulaba nze, saagala gulaba nyabo, saagala gulaba. Laba wengwa n'adungu yange ne nenjiraga. Ah, nadduka misinde. Maama nze nyabo, nyabo, nyabo. Bannange kalabaaye. Maama anti bambi linda, wandibadde onnindako bambi. Anti ŋŋamba gwe, ah, ono naye ali wano ebirowoozo bine amaloboozi yagakoye. Eh? Eh? Anti ah, gwe naye waŋŋambye omuzimu. Anti omanye ki kiki ekikuleseza engato? Omuzimu ngulabye, tugenderewo kati. Ate kiki? Kiki ate? Omuzimu ngulabye, nguleze mu nnyumba. Nkugamba- Eh, wedda nkugamba osinika. Ozo otegedde. Ozo okitegedde kye nasuzeeko, nasuze kutebuukye. Anti tugenderewo kati ew'omusawo bambi tetu ate babali awo. Kiki kye lindako mpulira akasimu, omuzimu guleka gunkubira. Ate kiki? Kiki ate? Ah, Dadi wuno akuba alabi. Ate daddy wuno akomyewo. Mani- Ate ate wulira ebya daddy. We- Oyo muggyeko tusooke tuge. Komyewo. Ah, daddy ayinza okuba akomyewo. Jjukira bino byonna tubikola kulwanirira maka. Kangende- Amaka kikulu. Kangende mala okulaba daddy kyaŋŋamba. Singa obuku. Kale laba nno ono omusiru. Oh, ah, ah. Singa okuba obubi. Omu Kati kyetugenda okukola, mu ntebe nga omuzimu ngulese wange, simanyi na bwegenda kusala kudda mu nju. Kakati nyamba ew'omusawo, tunaagenda enkya kamala ogenda okulaba daddy kyagamba. Kale n'owulira ono omusirusiru. Kati tugende. Tugende ddi? Ah, Gende. Anti enkya ku makya we bukeera, early in the morning, wendabira nga daddy agenze ku mulimu nga nzija. Nkana wano. Wano wenyini wetuli wetusinkana, saagala nkunone wuwo. Nti kale n'obwo obwana mbulabamu ng'omuzimu yangu ato. Ah, obwana buyinza okuba muzimu. Ah, obwana. Kati yadda ewaka ebirowoozo nga bimulinga ebirowoozo. Bannange, kale omukazi twamutta ng'abasaaga. Omukazi nali ŋŋambye kale tutemu abaana. Omusawo yabawa option n'ababuuza tutewaani. Sophia. Ah, kati baawo akomyewo. Sofiya. Sophia. Gwe naŋŋamba gwe Sofi. Ono ezaawedde Rashida, original names. Tuze tumulaba mu sinema bungi, twamulabako ne mukayitibwa Ekyama kya Family part 1 n'eyokubiri kwebiri ku channel ya ah? Ah. Obwedda nkonko. Obwedda nkonko nankuyita emirundi n'emirundi tompulira. Bali wano mu nyumba yaabwe yabalema okuggwa, bali mu kuwakankula ntalo okudiikiriza amaka g'abandi kutta bantu. Kulikayo daddy. Eh, eh, eh. Nvuddeyo. Vuddeyo. Kola mu bugambo. Vuddeyo gyabula. Eh, ah, osiibye otya daddy? Gyendi, oli otya? Ye ng'osha ng'okomyewo mangu daddy, kiki? Ha, Nange njagala kugamba ki nze gw'olaba? Mbadde awo nga bansulako ennaku ezi. Bampadde off ya nnaku 2. Mulamu naku 2. Nga ndi waka. Bwenkya. Era tugenda beera nokusula adungu. Eh. Adungu jubilo naada alina pulogulamu egenda ku musawo. Kiki ate? Onyize bunyiizi. Ate onyiiza obu. Onyize bunyiizi. Ah, ah. Nyiiza. Ah, sinyiize kale nange ebyadungu mbya. Nsobola. Iye, awe. Nokyo. Ate tunulize space n'ogisiba nga manyi oba adungu wagikoowa. Obadde oki? Jjukira tunoonya mwana bambi. Funye mulivu ya naku 2 okusinga. Eh, Nga- nakweza teri kuzikiza dungu kugijja mu maloboozi ne banemba bagawulire. Ah, Kira nno okusirikira ebyama. Saagala obeeko kyosirikira mukwano, wabawo kyoŋŋamba kiŋŋambe sisobola. Si kino. Sisobola kigamba kino. Omanyi waliwo ekintu ekikulumba mu bulamu n'oyagala oba okibuulireko omuntu. Naye genda nsoose okunaabako. Amwe kati kansooke naabe. Nsooke naabe. Kimanyi adungu kati ego. Eh, kale leetera amazzi ate maama twajjira adungu. Saa kusuna adungu adungu. Adungu ne zifuuka adungu. Kati ng'ajja akwate erudda asooke amuteereyo amazzi mu kadomola. Ii. Jangu nno onabe. Tugende nno onaabe nga bukya. Ii, azije kubanga munnange nze amanyi kye ŋŋendako. Yanguwa onsangeyo. Kale ng'omukyala yeetooloola emmanju atwaleyo amazzi mu kinaabiro aba agenda maama ma ee olowooza eno siriiyo nze buli wamu mba maama maama nnyabo. Kiki ekyaddirira ku mukyala? Twamulekayo. Ee, logenda maloga eyo ayiwako kubanga ndwawo awo okujja ng'ono ali wano maama nnyabo maama maama nnyabo maama nnyabo Kiki ate Sofia oli wano ate? Eh? Lindako okola ki? Obadde ki? Kibuzibu ki? Buzibu ki? Gwe tolina kyolaba. Gwe tokiraba ekiri awo eki? Kyogamba tolina. Tekundaba ngenda kukuba bano empi, omuzimu gubeesunga. Otuuse kati. Kati ki kyegwe leeta gwe ngende naabe n'okunaba otandise nakugwa ddalu gwe. Kaneetere naabe. Genda nno nze kana kaŋŋende era kubanga e Bana egwe olowooza odduka odduse jjo odduse ggwe nze banziruka maama maama nnyabo e e sigutuula nako ne wano manyinza okugutuulako baddaage baddaage kati nno wano otandika okujjukira Katonda bambi Katonda Mukama wandibaddewo ku lwange ku luli wanjabulira sitaani nannyingirira nankozesa ebikyamu nenzikiriza ne tutta omukazi naye nkusaba otusonyiwe bambi bweba akuntwala kale si leero omukazi eh, tumusuule omukazi nali mugambye kale tetumutta tumusuule eddalu naye bannange Shanita Shanita n'alemerako olw'okuba amaka yali agaagala Mukama naawe okimanyi yali nsobi yo wali wamumma dda amaka ge nasalawo ayiikirize aga munne naye nze nsonyiwa nze sibiriimu sibiriimu Mukama yasaba essaala yakolokota essaala omusajja yatuuka kuva mu kinabiro ngo nakyanaba onaakola ki kiki ekigenda eh? Amiina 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 ovuddeyo tolina buzibu bwonna tewali kikutuuseko ekiki nvuddeyo tewali tegulina kiguku abadde amuleseeyo ng'asazeewo bagumunyiga gumunyige kiki ekituuseewo njagala kunyinyonnyola Sofiya Sofiya baako ky'oŋŋamba buzibu ki mbuulira baako ky'oŋŋamba bambi omanyi bwe ntaama nkuba saagala kubire bwereere mmaze okunaaba mpazi ekituufu mpulira kiki muzimu ndaba omuki soboka kati wulira bye muzimu ki ogwani jala ogwajala mukwano gwange ajala Sofiya Sofiya ate ajala ajala bikwatira kuwa eh? walina obuzibu mwali mwayombamuko oba ekintu kyonna nedda nedda yali mukwano ajala yali mukwano gwange nange simanyi lwaki ndaba omuzimu ebindekere bwe buba ng'olaba omuzimu ayinza oba just alina kyagamba bindekere nzija bikwasa kale naye nga tekimugambye nti ajala ffe twamutta ndaba obuzibu ndaba obuzibu adi wano n'ebiseera ebisinga omuzigo bakita kuzza muzigo kati waliwo ali wano ku kalaputopu oo yakola ssente n'ebukala asiba na mu kanzu wano ii ate okulumya abatuuze munda tayambaliramu kantu gweera muli ne gwewujja kaakati aba ali awo nga bwe yakonkona nga munne yase bwe yamusazeeko ono ye bba wa Sofiya ba Sofiya bakyala ba bano baali ba mukwano owaye saakoze mbaddewo tewakoze kiki ekikuleese baaba owaye nina ekintawaanya kyenjagala nkuyitire muganda wange kizibu kinene nno kizibu kyate muganda wange kiki okimanyi nti omukazi wo yagenda okufa alabika yali anigidde owewange ebyo binkwatako ate nze binkwatirako wa Buladi tebikwatako oli yali mukyala we yafa naye mukyala wange mukazi kigweyogera mukazi kigwe ono takyajogera mukazi we yafa tegeera bulungi simanyi olina amagezi mu mutwe ogwo mukazi wo tannaweza na mwezi mu ttaka owuza tokyamujjukira mukazi wange waali wano ewaka yafa ddi oli musiru nno alinga nvuma alinga nvuma mukazi wo yafa gwe tumuzika undi wonvumira wange ennyumba nze nagizimba gwegendeza ebigambo byoyogera simanyi tate oli musiru nvumira wange nno mukulu nga lwaki sikuvuma totegeera omukazi twamuziika ne mukyalo nange naliyo nze yakwata n'amabugo kyokka ne nogamba kankulekere obusiru bwo ŋŋende era genda kubanga odde wange omuvumu mmanyi kankulekere obusiru musiru asiya toddange wange okomawo wano iragola nja kuteera embwa ginteere ginteere tolina makulu kati nno nno ekyewunyisa omusajja watu bamusimba eddogo takyajjukira na mukazi we yafa talina akyajjukira nalabye omuzimu mala ogunogerani eddagala lye baŋŋambye gudde ku nze gweyiikirize nga si nze yali alwanira amaka agange weegali ono naye amaka galimu n'omwana amulemye okuzaala yali mu ntalo zitamukwata ali kumpalaniraako oli yeefuula nga kyaliiwe n'atuuka n'omugamba muneenyamba ogenda onfunireyo omukozi anyambeko emirimu gy'awaka yaleeta sseyaawe yabonaabona edda obuvumbo gwe bwalema kaakati amaze okunogedda nja kugusiba agambye eno lisiba omuzimu Yagusiba ngambye ndikamule male dikamula male odikam okudikamula okudi ndiguwe jangu jangu mpitaako mpitaako onkamulira ddagala onkamulira ddagala onkamulira ddagala maama binsiiwa nnyo naawe sembera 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 nawe binsiiwa binsiiwa anti obadde oyagala olikamulira nze wano ku kkubo wano ku kkubo abasigadde babalaba ii ate oyo abadde ki omuzimu tebaggula balaba muntu agudde oyo agudde eddalu mujje mumuyambe ee weetoolole weetoolole nkwagala mu ttaka naye bakulabeko ng'omulalu mwali mwagala kunsuula ddalu ne mukubeera nga munzise banaye ono aba ayitaayita bamugaasa omukyala wo tumulabye wali ekyomukisa yaliwo najja bannange sofiya sofiya obadde ki mukwano mukyala wange ah, mukyala ee kamukirabe ate nkyaleeta nkyaleeta ekyali ntandikwa kati no kyeyalina okukola kyali kyakujja kunoonya musawo kati ekyobusiru ate yajja wa musawo bali gye baagenda kiki omukazi kyoyo alaba omuzimu ogwo omuzimu wegenda ondeetera embuzi nja kugugema nja kugukwata embuzi ye gwegenda oleete embuzi nze nja tamanyi muzimu kumbe guze ha jajja gugwo mbalabula muneesonyiwe mmwe temumanyi mwe temumanyi kumwena ananyingira gwe ayayayaya emandwa mujje bambi temunjabulira mujje tugukwatire wano tugulabeko yaziyita nga zijja mujje temulwayo bwa bwa owaayo gugenze hmm? gugenze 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 naye mbadde ngenda gukima gugenze omanyi jajja omuzimu gwegwo nti ye kakati bwe kiba bwe kityo gwegenda oleete embuzi genda oleete embuzi kimeeme omuzimu tujja kugukwata gukyaliwo gugenze gugenze naye abakulu mbadde nkyabayita ne gugenda gutya kati gugenda oleete embuzi oleetako ne kasente awo makya ne tulagana kati oba kati aliwa ono ku kyamutuuseeko yanaabako bulungi n'ajja yaŋŋambye tu aha wano we twagambye okusinkana tugende ew'omusawo eyatuyamba kati omanyi gyebale nti kale nina munnange bwe twagala okugenda eyo tulina gye tugenda wakulu nnyo nosobola otugumiikiriza n'atuuka mugenda wa mange ate okugenda tugenda wa musawo muganda tugenda wali oyita wali ku mufene n'okkirira tuba tutuuse naawe okimanyi eh. tuyita wali ne tukkirira ne tuyita mu basafiyato ne tutuukira ddala eri mu babirungi Christine eh, nti kale obwedda oli waggwe kyatuuka twakoze pulogulaamu olwajjo tebanga bantu basirusiru atamanyi kola waaka waayo edadi obwedda aluddewo veewa katuula tonyomya bingi tuula tugende omusajja atuyambe tuula simanyi tekimanyi naku tuula natulaga adongo ono najja abuukire epiki ee baagala kugenda kiggwe leero kati gye bagenda bawoono sofiya yasooseeyo omusawo n'amugamba gwe nfunire embuzi bw'ononfunira embuzi kimeeme ebisigadde nja bikwasaganya naye ng'omuzimu gubalazeko ne gubagamba muneesonyiwe otherwise mujja yingira mu ntalo ze mutamanyi piki nno nayo eringa yako yakusindika nayo eh. Kati ono embuzi agireeteddewo tayagala kulinza kulonzalonza mukazi we yamugamba nduuta nolwo naye abadde akyali awo eh. Eh, muzukulu oze tonsanze na mu mikolo kakati manye tugenda okukola jajja embuzi yakulirawo gwe gitwale wali njagala obeere ng'omuntu omukulu naffe eh, tukoowa ebijanjaalo gitwale wali nzija tugikoleko emikolo tewali buzibu kasita babawo n'ekyoto wano ebintu by'abasawo nabo bibuzaabuza ng'asuulamu engoye zikola combat aze ne tools and equipment si ajja avimba namukonoza jajja tebannamukwata ng'ajja ng'asembera jajja ozze nti ntuuse najjayo tools and equipments n'asooka amamirira wano olweje bagenda kujja abakulu kasita bajja ng'omuzimu tugufuna kasita bajja ng'omuzimu tugulina ng'omuzimu tugulina n'abayita abakulu muliwa mwandibadde mwanguwaku n'omuzimu mujje jangu muzimu gwe twagala tukukwate olwaleero kubanga embuzi ekukwatisa yo tugireese mwandibadde mwanguwaku embuzi jjajja nga tegujja embuzi tugireese embuzi eno mwe tulina okuyita okukwata gwe muzimu vaayo ah, ye lwaki tovaayo non vaayo omuzimu guganya okujja omuzimu gudde gujja tebannalaba embuzi yo n'ebimanya e gugwo gugwo guze nagwo tegutulabula ah, tegutulabula jjajja bikwasaganya mmwe mmwe kiki ekyaddirira waliwo abaalinnya epikipiki bagenda wa musawo gye bagenda omuzimu gyeguli kati baabano wabula baba bagenda waggulu waliyo empungu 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 eyagala empungu eyagala tusonako mitwe ee eh, empungu soka oveeko ggwe soka oveeko empungu ngirabye empungu eyagala kunsonako sinza alina empumi empanvu empungu empungu ebadde awo Empungu bagala terya bire. Empungu terya bire. Tokirabye ng'eyita mu bbanga awo. Ngirabye. Ebadde yakunsokola mu liiso. Ono wa boda tagirabye. Mmwe balabye ki? Balabye ki nkuba? Mmwe bannyabo. Empungu, empungu tugye, empungu tugirabye. Eriwa? Eriwa? Wabebulidde wa? Eh, simanyi weebulidde. Simanyi weebulidde tugende tu. Lindako. Eriwa? Eh, kiki kye mugoye mugerako? Naye totumanyi. Tutumanyira naawe. Bano sibe bakunziba. Ne bijja bidduke. Ne bijja bi. Mmwe, mmwe mwakunziba. Nja kubakuba mmwe bikazi mwe mbasikesike ebiviiri ebyo. Kati maama kyendabye eri kikambwe. Maama e e e nyabo ya ya rabbi. Maama nyabo omuzimu gwamuteeze dda. Omuzimu gwamuteeze dda. Maama kalabaaye kalabaaye guli wano gwaswakidde dda munyiivu gwakwata kitooke gwe wano wano wooli n'owulira obugigi n'owulira obugigi yakwata yakanda kwekwata ku bisubi okuyita abantu nga sikyakyala sikya nabagambye mune muneesonyiwe bannange. Kuno nno kuba kuyingirira. Laba olubuto yafa nalwo, yafa nalwo anti mwegomba mbuto. Kati bano abo bagenda ku musawo kyokka gye bagenda olwedde omuzimu gubalemye okukwata. Naye omanyi okuwa esente otutuusizza awa? Mmwe bikazi mmwe nja kubakubaakuba. Mutuule kale mbatuuse. Mwakunziba nakabavugako ssebo olugendo lwabwe mwaba kunsasula. Tuula tuula atutwale balabye empungu. Tuula bulungi najja agitandike. Negumira ii mmwe musooke muveeko. Kiki naawe ekitukutuuseko? Simbula piki tugenda, obudde obudde butuyitako. Ki naawe? Otaga avaako piki emutawanya okulinnya. Soka oveeko asimbule, soka oveeko asimbule. Amafuta nagi yagenda oginyiganyigamu gwe mwana singa twafunye piki eri amafuta amafuta mwegali nataddemu full tank amafuta mwegali teyinza gaana nja gisamba nja gisamba ejja ejja kwaka neyaka mujje tuula awo nno awo nno wedda tumanyi ssebo ffe tuliko ekikyamu ne batuula negumira naye naye gwe mwana Kiki? Tubuulire oba piki yonfu tukimanye. Oba temuli oba temuli piki namu nakajijja wamakanika ngikola service muveeyo bannange. Naye mwana kale no kyandibanga omuzimu gulabika sigwagala bantu bano bakwate kuba ogenda wa musawo gukyayagala batulugunya neddamu neyaka. Leero tugenda, leero tugenda giya nataddemu dda giya nataddemu dda just kibulako kimu kubeera nga tusimba. Naye gwe musajja gwe musajja gwe tugenda kukukuba. Muve ku piki yange. Muve ku piki. Sasuleko munsasule sente zembavugidde mugende temudda mudduke na misinde sagala balaba we muyise. Kinga ezikiramu. Mulina bisiraani. Musajja gwe atumanyira ffe bwogamba balina ebisiraani tujja kukukuba. Mulinye. Nja kukukuba nze nwano bano entalo zebalwanye tazimanyi na muwendo. Sano munsasule mwe muli. Munsasule sente zembavugidde mugende. Otubanja otutuusizza tugende nogenda musiru mbwatu ee kati balabye ekyawo mwe bikazi mmwe. Muli kabbi bu. Muli bubbi bubbi mulabika temulina bubezi ssente. Ki lwaki nkaana namwe? Lwaki nkaana namwe piki nnina? Gende temulowooza ze zibadde zigenda okungaggawaza olwa Ekyo kasita okitegeera nti ezaleero si ze zibadde zigenda okugaggawaza. Yagikuba kimu bwe baavaako yagikuba kimu n'okusimbula n'esimbula Wammwe. ng'esimbudde birabe. Kati twava waliwo omukungu yuuno agenda gyagenda vayo naawe tulina emitawaana gyamu. Mulindeeko munsusiza kasooli wange mujje jangu ono kasooli naakamugula kati tuleka naawe mujje mwanira okusasula kasooli wange gulayo guno nja nja gakuba gansuuza kasooli wa- kasooli muzibu nnyo wakwetuusako ku kyalo kuno laba akagatto eyirinda kandekedde akakaaya akakaaya kano wenkawa wenkawa demu wange tekamukolera teyekyusizaawo nadda. Kasooli agenze lindako ndabanga abakomawo bajja ne bakkirira ne batuuka wano tujja kugenda ew'omusawo baba bagenda ekinyanfeeri ekinya ekinyanfeeri maama ekinyanfeeri. Ah? Eki ekinyanfeeri olowooza ew'omusawo bagenda kyaba ekiika mu maaso maama nze jangu gwe bagukira eno batukira eno balinayo seya waabwe yuno mwate mubadde ki kiki tuleke tuleke maama badduse olunaku lulamba ekyamazima ew'omusawo wabalema otuuka. Kyetutuuse. Buli we bagezangako gezangako okukwata ka shortcut nga basangayo ekinyanfeeri. Tulina gye bwe balinnya booda zaagaananga okubatwala omugezi ebyomusawo oba obivaako. Sooka otufune. Kati ono Tufunire ku mazzi bambi tunyweko kuba tuli bubi. Olabe mufaanana ono sere oli okugulu kugize. Kiki ekyabatuuseeko? Mundeke. Tuwa amazzi tunywe totubuuza bingi. Maama, wano olaba akaana kaliko nange. Oh, oba nneme kkula nsigale bwe nti kubanga abakulu babalaba ebizibu. Nno ono wera ku mutwe ajjuzzaako gatambala bw'omulaba oyinza olowooza asibye akaviiri. Ennaku ebaluma. Ennaku maama. Naye Shanita nkubuulire. Kirowoozo ki? Kiki? Akadagala kano. Akadagala ke wabuusa omusajja. Omuzimu ne gufuna ku Tuddeyo akadagala ako. middayo nga gye kyali. Tuzeeyo ebintu gye byatandikira. Yogera. Nagamba omusawo yatugamba kaati. Wabuuka. N'atugamba akadagala ako bwe nkabuusa omusajja. Taddamu n'akabuukula. Tetugenda kukola tutya? Ebintu ebirala bitabuse. Omuzimu gugwo gwazze engulu simanyi. Naye omuzimu enkoko twagiziika omusawo oba yatulimba. Teweeraliikirira. Teweeraliikirira. Tetukyasobola tuuka wa musawo ekyo tukitegedde. Enkoko twagiziika naye ate omuzimu. Omuzimu guvaawa ng'enkoko eri mu ttaka. Watukola. Omanyi? Akadagala Akadagala tukazeeyo omusajja addemu akabuukulule. kulule. Eddogo limuveeko omuzimu ndowooza bulya gunaatusonyiwa. Okakasa? Tukole ekyo ate oba bw'ogambye tukole ekyo naye amaka go kale nkyagaagala. Kali ng'ono abaleetera amazzi. Ono ajjudde essere, ono simutegeera. Abakyala ab'obuvunaanyizibwa okubalaba nga mudduka mu ngeri eyo, musooke munywe amazzi mulina okunnyinnyonnyola nti kale ng'agyatuula wano balumuwe ennyota ebaluma leka ggwe maama nnyabo yaaye yalabi obwedda baalakaasidde nabo olaba wano bannange mubadde kimmwe leka maama weebale. Amazzi baaganywa nga balinga obwedda balinga musoke. Kale tudde ewaka ono yakiggala ye mukulu. Ani akonkona nti yingira? Ani azze nga nazaala? Nazaala atuuka omukulu ono gola atakyajjukira na mukyala we yafa. Nazaala aba akyamujjukira. Baaba kale kale abaffe kabafe nga bwe muli eno nga mwebase mu ntebe baana wange omwana wange yanfaako battange ng'atandika gakaaba. Nazaala kino. Gwe kiki azze akungulira mu nnyumba yange? Gwe kiki gwe nnyabo ye ggwani? Lindako. Naddala musajja gwe. Musajja gwe magezi gaakubulira ddala. Omukazi wo omwana wange n'attibwa mu ngeri ey'ekisu. Mukazi wange? Mukazi wange waali. Nali simukooye. Nali simukooye. Singa wali omukooye wandimugobye n'adda ewange. Yogerako nga nze si. Mukazi ki gw'oyogerako gwe nawasa muwala wo? Ne mukazi wo ne mwegatta n'ekikazi kyo ne mutta omwana wange olw'okuba wali omukooye. Kale. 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 Ebikomera byonna. Lindako. Ku maka gonna agali ku kyalo kuno ebikomera byonna n'ojja n'obibuuka n'oyingira ekyange. Sikumanyi na kumanya. Kale laba. Mukazi omwana wange yatomera. Yatomera bannange. Alyokanga n'afa ne yeewummulira. Kyokka yansize kukolako lutalo musajja gwe. Nkimye bazzukulu bange kuba ayagala mbatwale. Lindako ate ogenda kunzisa essanyu. Baana ki b'otwala abange? Nkimye bazzukulu bange ŋŋenda nabo kati. Abaana ye kamada muliwa? Eno ku kikomera ebweru ku geeti waliwo abanjayingira jange sika kubanga nagejja nembeera ng'enjovu nja kujjaawo jangu kya janguwa bwe batyo baakola ebikolobero nindako waka nga wasirise nnyo tuyite ne manju kubanga alabika gyali nga bijja bisoobe tujja yingira tujja genda jangu omanyi mpola mpola nnyo nno ddala mpola oba ono obugato yamaze n'abujjawa kubanga twalabye abadde nga adduka mu bigere musajja mukazi wattu. Nindako emmanju teriiyo omanyi batera okubeerayo emmanju buli obwana obwana nno bwana bw'omugenzi nali mbukubye elu naye njala nno by the way mbutte nabwo buveewo ne maama jangu mpola mpola ani asiriitira eno ani asi kano mwe mwamaze ofumba ekyemisana. Anti mbadde nkyakirinyinga. Mbadde nkyalongosa munaye waŋŋamba. Obwedda obwedda okuva obwedda oli awo to. Okuva obwedda oli awo to okyalunda bulonzi bijanjalo. Gwe kano wanaabye kalabe kawunyira wano njakka. Ate gwe olutwe yo waaye. Olugono lwaki? Tulina ebizibu ebitumala. Naye ma nsooke tugende tugye eddagala liwokolole. Kasita mbukonse. Awukubyemu awakiri akataamu egenda. Kuba akimanyi. Omusawo anamala okubuukulula eddagala biyinza obutaddayo nga bw'abyagala. Kati ennyumba gy'abadde ng'abeeramu ssebo agisooberamu busoobezi jangu omuzimu simanyi oba nemu naye nayo yinza okuba tegu tegu nga basooba bayingire ennyumba bayingire ekisenge ye mwe yatuukira. Jjukira yali mukozi oba oli awo like mu bintu bye alabe oba asobola okufunamu akadagala. Jjukira akadomola akadagala kano yakawa omusajja n'akabuuka. Omusajja bw'amala okukabuuka n'ajja akadagala ke kamu ako like akaleetere n'akatereka oluvannyuma lw'omusajja okukabuuka. Kati ayagala oba oli awo bakamubuukuluze bakamuwaddemu akabuukulule balabe. Kati n'ajja akekera wano nakatereka wa nakatereka wa bamugulira n'ebyokwekolako si baali wano amaka yawamba mawamba. Lowooza naawe akadagala wakateeka wa ye bannange sibaje sijjukira ebbanga libadde ddene oyinza kuba wakateeka wa lowooza muno mwonna teka bannange omuntu agenda kukola atya nze omuntu agenda kukola atya omuntu agenda kukola atya lindako aha nzijukidde nzijukidde muno muno eno yali ensawo yange gye najja nayo bannange Ononya baana ba anonya bagenda owulira eri mu ddiiro ate ani gwayomba n'omwami simanyi so ogenda olabi so ogenda olabe ekiriyo noonyanga nno ogonone bange otwale abaana bange ggwe Bazzukulu bange sisobola abazzukulu mbatwala sibaleka mu maka gano ag'ekisirusiru abaana bange oba abange obatwale ggwe gye sikumanyi mmanyi byogera sibi nokumanya sikumanyi ne byogerako ndaba bipya ye aba ah? Ah, ate ono ono ate Sofia gyadduka oba ettaka limmire naye kale omulyango engeri gye guli muggule kanteme. Tukyali nno ku Four Silver Stars ye channel kw'olabira sinema bambi beera ng'osubscribinga. Akadagala yakalaba kati bannange kenkafunye kiggwanga omusiru ate kati laba omusiru ate neeno onombyeyo. Gwe nkusaasidde kati ate oyo abadde ava mu kisenge kyo wabosiza omulala walya bannange daddi kiki kiki honey sweetheart eri eri mu kisenge kyaffe mu kisenge kyaffe eri gye ngulese omuki tuulira wano ggwe kikazi gwe gwe watta omwana wa gwe va nvira ku mukazi nvira ku mukazi sikumanyi nakumanya baddaage ono amumanyi ye yali nazaala baddaage atidde nze nazaalawo nze gwe okuba obwenkanidde awo nonkwa nja nakwongera waliwo eyakuba olube ani akuba maama wange ani akuba maama wange empi ng'akuba akaana oluyi lwalwo oluyi badde balwongera naza gwe mukulu otuuse ne ku seeru ku bya maama wange ekyo kyotuuseko ssebo adde agendako okuba yankubye kubida waza ssebo ogwo gukazi gwe gukwewaza kangulage kangulage kankulageko oyo omukazi waba yakwewaza kamulageko agenda kunkola kize agenda kunkola ki nyabo bwe kiba nga kyekikwewaza mbaleseemu akamala mbadde njagala muboneebone ne bwe kibeera nga otuusiza ne kuba akadagala kamuva ne mu ngalo lwaki n'aluma n'obugigi nga kikyawulira ng'awulira obulago babutwala ne kapiro n'aka njagala maama bamukubye amaaso tegakya njagala kiki kiki ate ani ali mu kwetuga ye mwennyini yeekutte yeetuga yeetuga kumbe omuzimu gwe gukya gwe guduumira gwe gutu gwe guduumira hani we hani ebbeere baaliza ku bikukujju okufa olabe wekuluma mwana wange bannange lwalaba ku muzimu gw'omwana we kati ono tamanyi nti guno muzimu alaba nga ajjala akadagala bakasudde wano katandika okunyiigulukuka ne kanyiigulukuka era akaka akaali kavaamu eddogo eryalimu ne lise kiki ekyo kyendaba wansi ekibadde kinyo kiki ekyo ekinyingi ekinyingidde ono naye musajja watu ng'era bwe kyali ku ntandikwa ng'abuuka eddogo lino okumuyingira era bwe kyali oluvannyuma eddogo nga limuvaamu yabalika kale awo okudda engulu ng'akomyewo mu nnomo. Why am I sleeping down in my own house? Lwaki neebasse wansi? Kawe otunula amaaso ng'alaba mukyala we ye kati wano ali mu nnomo bino byonna ebize bituukawo mu kaseera nga yabuuka eddagala abe takyabi nazaala Oya kunyongera. Oya kunkuba n'era luyi lulala ssebo. Jangu okube na Bayibuli etugamba tuteekewo oku. Eri maama nedda. Nga ani akuba ate? Wankubye kubye eddagu. Maama nga nze kkuba. Kati walabira. Ajala abadde ki? Ajala abadde ki ng'akaaba? Yalaba nga mukya. Sidde. Nkusaasidde ggwe ssebo. Ansaasidde mukyala wange Ajala. Tambula nga bw'oli. Njagala okwate ekkubo otambule nga bw'oli. Agenda. Fuluma amaka gano otambule ogende. Maama Ajala byayogera sibitegera akunziba. Genda. Fuluma ogende saagala kujjiiza. Danga. Tambula ogende. Toddanga mu maka gano. Tokwatanga kubo okudda wano. Todigera ati yesi oli olinda maama. Omukazi nga munyiivu leero kiki? Mulina bannange. Ekyapa akinteseza ne mu nnyumba. Ya maama. Nja kukwata abaana bano. Obakuume, obalabirire. Oba osalawo obeere wano nabo sifuddeeyo. Oba obatwala wuwo era sifuddeeyo. Wabula njagala ennyumba eno. Omusaayi otakwatanga kubo kugiddamu. Omujjajja eyaduumira bino byonna aba ali awo, aba ali awo nga gumulumbye. Waliwo yakunkwata ggwe musiru. Wabula yakunkwata, wabula yakunkwata. Kaakati, kaakati, Bamaze. bonna mbamazeeyo. Mbulwayo ogwo. Just wasigaddeyo omuntu omu. One people. Ani? Era bwe mumaliriza nga kiwe nze sabeera ng'agenda ku mmanze saabiriimu, saabiriimu ne gutema. Gugenda kumala yaani. Tabeera nze abakulu bambi mwandisembedde bajjajja abankuuma. Kati waliwo ono. Maama eyo siddayo. Sibiddira. Ngende ewange. Nge tamanyi nti bbaawe yafudde nadda. Ngende ewange ye bannange. Akabengo nako ekikulu kansimba mangu nze. Omuntu anawuno Omuntu anawuno omuzimu guno nze. Naye ke neeyawudde ku Shanita. Ebyange biteredde ndowooza. Maama, nyawo. Kati owa booda gwe baagira luli ng'abasanga. Naye tonsiriwalira. Tonsiriwalirako naawe, ontwaleko ntwala wa? Kano Erindako. Si ye gwe. Ebisiraani mwe. Olina ebisiraani ye gwe wali ne kino kiri ekinene ekiringa enjovu. Ne munziba gulabe. Va nayo sikitomera. Mulina n'ebi. Oyo naye nze. Nange. Bannange. Omuntu agenda. Omuntu agenda kuddawo omuzimu guno. Nze baddange empulira sikyalina na. Ne guyingira, ne guyingira, ne guyingirawo. Jangu bambi, jangu saagala kukima wala. Jangu. Ntoli, ntoli, gukuba, ntoli, gukuba, ntoli, ntoli. Gwe n'owulira ng'ekyenda kyerippye ku ku nnuuni, ekyenda nga kyesibye ku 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 nnuuni. Yafa ayasaamiridde nga n'ensowera zaabadde ng'asobola okwegobako takyasobola zeegobako. Ne gutema. Kati abaana babadde bakyalonda bijanjaalo, baawulira jjajja. Obwedda basabirira ssaala, oba oli awo aveeyo omuntu abamanyi, omuntu abamanyi asobole okukwata ekkubo okubazzaayo oba okubatwala mu kifo ekiri seefu. N'omuzimu bwe gutyo gwakwata ekkubo ne gutema nga gulaba bino byonna biteredde. Ne sineema bwetyo n'etuuka ku ntandikwa y'enkomekerero. Naye ng'oyigamu ki ggwe omulabi wa sineema? Ebiseera ebisinga tukitwale ng'ekyokuyiga nti obulamu bw'ensi buno ne bubeera ng'oyaayaanira ekintu obwenkana ki, tekikukozanga nsobi etuuka kubeera ng'oggyawo obulamu bwa muntu. Ne bwe ziba ssente nga z'oyaayaanira zireme kukukoza nsobi etuuka kuggyisaawo obulamu bwa muntu. Ne bwe libeera ssanyu, ebiseera ebisinga oyo omuntu gw'oggyawo abeera n'abantu abamufaako, abamuyaayaanira, n'abo oba oli awo abamutwala abamuyita maama, abamuyita omwana. Naye bw'anaafa n'avaawo, alina abantu abagenda okumunakuwalirako abagenda okulumizibwa ng'avuddewo. Just imagine, singa gwe gubadde baggyeewo mu bulamu bw'ensi, tolina bantu bagenda kunyolwa ng'ovuddewo. Kati lwaki teweeteeka mu ngato z'oyo gw'oggyawo? Ky'ekyokuyiga kye nsobola obbalekera kye tufunye mu sineema. Naye nga mwebale kulaba, mwebale kulabira ku channel yaffe Ŋŋanzi. Ke katundu akasembeddeyo ddala. Simugeza ne muddamu wadde okunsaba akatundu akalala, kubanga sikagenda kubeerawo. Sineema yaffe bwetyo bwetambudde, era njagala okutwala omukisa guno okutumira buli omu abadde ng'alaba ka sineema kano. Ngenda kubatumira mwenna kubanga mbamanyi. Temugeza n'omulundi n'ogumu n'obuuka oba n'olekera awo okulaba nga tonnawulira ku linnya lyo. Mbassaamu ekitiibwa abalabi bange abaagalwa, era mbafaako nga mmwe nammwe mutufaako sayidi eno. Mwebale kutulaba, mwebale kutuwa comments. Munaye mubeere nga mukomenti, ng'okomentinga n'ogamba nti nze munaye nze Kibuule ndabira gundi. Nange nawe nkutumirako obuuli awo. Kagoya Sharifa. Webale kulaba. Waliwo Amina Kasimu, Nampijja Jamira, waliwo Minisita Kadaama. Naawe okifa bakula otuwa nnyo komenti eziyomba. Naabirera Shira Jamira Nano, goli mulabi wa lulango banange. Namusi wa Mire, Tusiime Agnes, Okereza Juliet, webale kulaba. Agamba atya babiri esise, Ndagire Babra Babra, ni Mwesiga Prosper, Christina Boba, naye webale kulaba. Waliwo yeyita Oman Oman, wabula nange Christina birungi, omwana oyo ebisa ebirungi. Naye webale kubeera ng'olaba. Sumaiya bangi bassa, webale kubeera nga wekkaanya. Nakamya Beatrice, Safiat, Blue Butterfly, naye webale kwekkaanya. Kanyago Miriam, Nambuya Joyce, Kabugo Imran, Nampima Halima, Irene omwana w'emmamba banange. Oh! Waliwo Sharifa, omwana oyo naye wa mmamba. Naye webale kulaba, webale kulabira ddala ate bannange, bali kutuwagira. Nambozo Aida, oba nsooke nteekewo ne full stop, simanyi na kumanya, naye ng'ate ggwe ndowooza nsaana kuteekawo full stop 3. Naye nga webale kutuwagira Aida, webale kulaba sinema zino, webale kuteeka mutima mwagazi ng'oziraba, webale kutuwa komenti, webale kwagala byonna bye tufulumya mu King VJ's Production. Namwenna abatulaba mwenna nno nsiima kyekimu. Newankubadde nga kale awamu nteekawo full stop, naye nammwe awamu nteekawo era full stop. Waliwo ono Noshamina Fuz, waliwo Zaina Mulyaka, Lale Android. Nange nze bundeke amannya agamu naye galimu oluwalabu sijja kugasobola, oba mukwateko ne muddeyo naye mufuuka bawalabu sibitegeera. Naye nga mwebale kuwagira, mwebale kulaba banange. Simanyi na kyakubakolera, wabula muli mbeera awo ne mpulira essanyu nga linzita, nga nebuuza oba mbakolera ki, kubanga mwasubscribinga ku channel eno, mumanyi okusharinga linki, bwe mulaba firimu mugirayikinga, mutuwa zi komenti ezizaamu amaanyi. Mutuufu mbeera awo ne mpulira ng'ekyokubakolera n'ekyokubagamba nga sikirina, okuggyako okubawa sinema buli ssaawa. King VJ Outer King VJ's Production, nja kusigala nga nkuweereza ebipya eby'omulembe. So ng'ate gwe munnange abeera eyo ng'owulira wakola sinema enzungu, kwata bukwasa ekkubo jangu ku YouTube kuno kwennyini, searchinga firimu enjogerere, ojja kuba osobola okwekkanya sinema za King VJ's Production. Naawe awulira nti oyagala okwekkaanya entyuni ez'abato n'abakulu, kola kyekimu. Ku Facebook noonyaako mu King VJ's Production ng'osearchinga VJ Kings Pro, TikTok teeka mu Kings VJ, Instagram, byonna gwe buli kimu ky'owulira nti okikozesa mu ssimu yo, Telegram, simanyi botimu oba biki biki mu ababimanyi, gwe teeka mu King VJ, nja kuba nga tuli butoola. Mukama njagala nnyo abeere nga abampeera bye musinga okwetaaga mu bulamu. Mwebale kukola buli omu gy'asinziira okukola, mwebale kubeera nga mweyimirizaawo ng'abakyala n'abaami, mwebale kubeera nga mwagala ensi yammwe, nga mwekuumira wamu mukulaba Ekinnayuganda. Mu mbeera eyo bw'etyo nkuzigirira kacyana akalala, kapya nnyo, bakayita Kirincha Comedies. Abamanyi mwana mulenzi Alan King Junior Kirincha, tubadde tumulaba mu businema bw'oku channel eno. Ng'oyagala okulaba bukomedi bwe obusikitisi obunyuma okukamala, genda ku YouTube teekamu Kirincha Comedies, ojja kugwa ku channel eyo, gisubscribingeko obeere ng'osobola okufuna eddekende ly'essanyu. Nze nabagamba nsigala mbazigirira ebipya ebyakabi eby'omulembe. Gwe munange anyumirwa music, ng'owulira obeera awo ne weebowa ng'oyagala kuwuliriza ku music we Uganda ali awamu, omusengeke era omusenneekerevu obulungi, genda ku Google teekamu Yugi Sounds, Yugi Sounds, bajja kutwala ku website. Otuuka ku website eyo ojja kusanga music tapes oba mix tapes ez'enjawulo ezimikisingiddwa nga ziva mu music owaffe wa wano, nga zikoleddwa DJ Faizo Pro. Era bw'otuuka ku channel eyo omala teekamu era wali awali search, search nga DJ Faizo Pro, ojja zigwako ez'akabi ez'omulembe, zidownloadinge, teeka mu ssimu yo, stress obeere ng'ozigobye. Naye nga mwebale kulaba, mwebale butajje okwo, Mukama abankumire. Munange tusinkane mu kalala akagenda okuba nga kayitibwa When the Skies Cry. So ng'ate nabasuubiza ne kali Journey to the Herbalist. Ate era mu kaseera ke kamu, omwezi guno gwennyini gwe tulimu, tugenda kulaba akayitibwa Lockdown Vibe, tugenda kulaba akayitibwa The Outbreak, tugenda kulaba akayitibwa Journey to the Herbalist, tugenda kulaba When the Skies Cry, tugenda kulaba businema bungi mu mwezi guno gwennyini gwe tulimu, gwe mwolabidde kasinema kano. Bingi ebigenda okuba nga bijja ku channel yo, ku ssimu yo eyo yennyini. Mukama abankumire, munange, mweraba.